Je n'arrive pas à me dire beautiful, but aninaki. Walu wa bachara banji nyonga, mununji nyonga yenga. Ebintu bigenda bimutuka kugenda byewunya. Nunga baba nangi. Chichicho. Wini nwaji. Emabega ko wano nenzike nyini. Natula wano. Nengutegeza. Ngo mwano mwalo uyo. Bwe yali afunye obuzibu oluvannyuma lwa bba eyamuzaala mu omwana okweresa aleesa bukeeke ng'aga nti naye musajja nabaki nga mulamu bw'omwana osobola gula keeke tosobola yadde okukwata fizi toyadde okukwata ssente nti omwana alye naye nga ky'osobodde okukola kakeeke ak'emitwalo 10 ate ng'oli musajja mugagga kati ebyo bibadde bikyali awo Nwaji waliwo bbaawe Iyagenze munjuye naya sayasa ebintu byonna nabyonona kigambi bantu bwe kiba kisoboka yamuyisiza muko ne kumpi mbambi wini nwaji natandika okukaba nga agamba nti naye relation kikipu kizino bannange omuntu nabeerawo nga kuba nabeerawo nga kuba atulaga TV nga agamba nti TV ze zonna omusajja yazaasizza This broke us. I'm officially done with him. I don't know, but then boy, Buzin. Winnie Nwaj, Abanji, Abasinga, Bagamanti, Owariwo, Omrasta, Bawi. Ngono na emu imbi ya manjidwa nga zabu. Nti ainzo kuwa nga wafunyo utakanya. Nga ainzo kuwa ye ya muhutude. Omura ano mlenzo na avudeo. Nangama ntiminobe naba muwairiza. Yeta na muku bako ya de. What is she want? Yeah, that man was a good boyfriend. She's a good boyfriend anyway. What is she want? But what about boys? What's wrong with the band actually? The band is a good one. Yeah, I'm a good one. Yeah. I think they're not sure what they're doing. Because one day they're not going to be sure. The way now is the sea under the wall. That's your aunt. Consonant. And I'm going to say. Omvubuka ono era agamba nti bangi nnyo abaamuvunaana nga mmaze okwogera wano nti Winnie Nwaji agamba nti omusajja talabirira mwana ne bamuvunaana nga mugamba nti gwe lwaki talabirira mwana kyokka nga ye tamuzaalanga mu yadde mazima nayo mutu tebagamba ti ayinza okwomugamba nze because kuva mbeerawo omukiwulira leero ono ebbaawe ensoli ebbaawe ensi ono ebbaawe kati bwe baba lishuwa bbaawe amutuufu eyamukuba ebamuyoyo Because my take on the final year of another, the Sumazan and Gamuana, Sedina, but whatever I'm going to join Chichira, the Yamana, and the Suminam and Amuana. So, I'm very sure I'm going to go get a call. Because of my worries, yet they are in the Chavao. It's just saying that Figuaya is in the team. Yeah, I'm in the Chavao. Oh no, I'm going to. Ye kimuwulikira bubi nnyo okuba nti erinnya lye lyakozesezza mu ngeri lyakozeseddwa mu ngeri ng'eno ey'okw erimu n'okuba abantu era nga wanga coming from me to the world I'll say I'm sorry for my name being used in that kind of way I'm not for women or any kind of thing like that kyala bunyazi erinnya kange lyakozesebwa mu ngeri bwekyo era neetonderawo kyala bonna mu ngeri bwekyo nkino that's not imeji yange era kikindagala okukotenja kikkiriza mu bantu bakuba bakazi abakivaiolensi yali muvubuka neekolera era nga nzina n'ebinjogerwako wetanga okumenyamya kimu ku kimu kigenda kuleetawo ekitagandala until people find out the real truth of the whole story which if I start now breaking down for you may just bring on another saga so just gonna say I'm sorry for my name being used that way naye era nga basoke bafuna amazima omulenzi ono agamba nti ekizibu abawagizi abamu babuukira bubuukizi natandika vuma muntu nga tebamanyi wa gye bavudde laavu ye ne Winnie Nwaji ekoma wa n'ebintu ebiringa ebyo kyo amazima kiri nnyonnyonnyo ekintu ekikolabwe kityo ate nkimanyi abantu abamu basiba kwetika bwetisinga bafaani nga tamalina story muntu bamulabidde emyaka esatu ne nibamu ekikanda be bamusasulira okuva buto nga abamumanyi kuva buto buli kimukwatako Agamba nti emyaka gy'abadde ne Winnie Nwaji kati gisoba mu etaano naye bw'abanga ddala abadde bbaawe mutuufu lwaki Winnie Nwaji abadde tavangayo kugamba nti bannange ono ye bba wange omwami ala yakyala dda omwami ala buli kimu eyewaabwe yafaalayo ddala story
Omwami ono era yavuddeyo n'ambikkulira ekyama n'ategeeza nti munnange Kapalaga omukyala ono gwe twogerako ayina n'abasajja bangi nnyo kikati mu basajja abo mwe muyinza okuba nga waliwo eyamukubye kati mubakuŋŋaanye mumubuuze nti ku bano nono aliwa gw'oyogerako kubanga nze we nabuuliza ani bawe yayononye bagambye musajja ali awo ayina bonnaakakaamubabuuza loli ani akasasula abaana era bawaayo Yeah, man.